Kale, amujia bale konsubira muri bulungi obulambu gamba ki amanya mbera waso Emmanuel. Tutula wano okubanga tunyumyamu ne tuliziganya ku mboze ezeze kusa ku COVID. Tunyumyamu ko about COVID issue, not COVID issues, tunyumya ku lugambo lonna olubaluwaddewo. Kati mubadde mwebuuza ku nsonga za abaana badda muddi okusoma amabaala gaggulawo DJ muziggulawo gi abawomero nnyo ziroji loji ziggulawo ddi manyi loji teziri mu mateeka currently naye ng'ate abantu baziberamu nnyo kani just can imagine nti abantu bagenda mu loji baita bazigenda naye tezina wakugulawo amabaala waliyo abanywamu newakubadde si magule chaki nzigale amateeka gazikwata n'ebirala. President Museveni bwe yabadde mu kusaba kwe yalategese ekwabadde Entebbe State House yagambye nti this week bagenda kutulawo naba National Covid Task Force babinyumyemuko balabe engeri gye basobola okukwatamu okuggulawo amachaache amakereziya n'emizikiti amasomero balabe basooka ggulawo tebagenda gaggula n'esirowooza nti banagaggula bwe yala tukubisa mbukubisa amachaache ago agomugategedde amabaala engeri gye bayinza okugaggula mutu kunyuma nga tewadde akabanga beera omunywera wali nga nange munywera wano gym zezo engeri gye musobola okubamu ekyuma nga temufunye contact kubanga mu gym mushyalinga ebyuma biki okitegere ebibeera mu gym mubimanyi bimukula mulabe nga gye musobola okikwasaganya musobola yagambye nti ajja kukola ne National Task Force balabe how they can go about it bino no byaza oluvannyuma lwa banaddiini ababadde mu kusaba okuteekawo okusaba kwabwe nti banne Museveni ere pass tuyambe otujirire ensonga zino otuggulirewo ate ebintu bisobola okubanga bitambula balabala sana basabeko n'ebirala ebifaananyizaako ng'ebyo. So that is the issue bwetyo government bwe yagambye ku nsonga zino. Anyway, katulinda tulabe gavumenti kyene maliza nakyo oba Museveni banaggulawo oba tebaggulewo mimi na wewe tujja kubiraba. Then as well ebyo nga bikyali awo sagala mwerabire waliwo abakola ku babaita ba Food Alliance kitongole ekyo kisabye gavumenti egende maaso ofunfo ky'okukanda abantu okwambala ennyo masiki bakubiriza abantu bajumbire okulya fruits bane mulye ennyo fruits ezo nuna nye nnimu katungulu chumo omubisi gw'enjuki ebibala byonna binuuni birye emiyembe micungwa pineapples watermelon n'ebirala bibirye emmere erimu vitamin C then enva endiirwa nakadoodo bbuga n'ebirala ebyo bi greens ebyo munabifaayo nnyo olabike nti obirya because birimu vitamins A. Then ebitunga katungulu chumu tebikugwa bbali butungulu lya bungi nnyo kaamula libeera ng'omulya nnyo kijja kutuyambako okulwanyisa COVID yono ne waba kukutte omubiri gusigala mugumu immune boosting zo zibe nga ziri waggulu fruits zino benga ozirya ekyokakolozo nka bayisiriza okuba nange nyina jenka je. Then yo update si olwali tufunye abalwadde 881 cases kitegeeza tugase abalwadde 12,900 tugenda kwingira 10 yezi abaakawona balinga 12,200 awo kitegeeza tulina abalwadde abali obo bali bagenda kuwera 12,000 bali mu 18 bali oba abalwadde bennyini nga si byakusaaga so awe tuli 13 za cumulative cases eziwonyeeko ziringa 12,000 then zitanaba kuwona nga zikyajanjabibwa ziringa mu 17,000 awo nawe osobola ogattamu n'olaba issue zino weziyimiridde tulabe nti ensonga zisobola okubanga tuzimaliza COVID ye waali atakkiriza nti waali then oli ku bibyo make sure COVID yo namumusaako nnyo obudde n'ebirowoozo because si byangu nze wasemanuel mwebale nnyo okubanga mutukubeera.